Ochalaba okwanjula n'embaga.
Family and friends, Fela. Turiwano nga families n'emikwano ya family eno. Ekyaleero mukyebale ekikulu n'okwebala ddala. Ate ekyokwagala oyagala abantu nabo bakwagala. Ndowooza ekiri wano okiraba. Abantu bazze wano okuba bakwagala. Abatono bwebayisebere bano. Ate ekirala webale kutulaga standard y'embaga omwaka guno. Ekisana mwengalo. Abanaakola embaga next week basaasire. Babeere bakope standard eno bagezeeko. Paul is my brother. Namumanya nga tuli emityana 1986 nga ndi magistrate grade 1 emityana. Naye samutegeerera mu kooti teyalina musango, namutegeerera kuba yali mu bantu bonna. Nafuuka mukwano wange, nafuuka muganda wange okuva olwo mpaka leero. Abagenyi baffe abakulu ennyo, omukungu n'omukyala Paulo Sebastian Mulunda-Nnume, omumyuka omukulu w'ekitabo lwa Buganda
baminisita bonna ku gavumenti ya Ssaabasajja abali wano, Honorable Minisita Kabanda ne Honorable Judith Nabakooba, tulina abakungu mu Bwakabaka bali wano, tulina abajjajja abataka nga bakulembeddwa mukubiriza w'abataka, tulina abakungu omuli His Excellency Godfrey Kirumira, His Excellency Omulangira Ndawula, tulina abaminisita abawummula, mukyala wange Oweekitiibwa Nabyalo, Oweekitiibwa Bwengu, bannaddiini, Chairman wa Uganda Twezimbe, Omukungu Jimba Freeman. Nateeba nange bategatteko wano, bategatteko nga ntuusa obubaka eri mukwano gwaffe. Siwulira bulungi bye baasa n'enjogere nga mukyali era nalina okujja ku mbaga eno kubanga olw'ensonga emu ebiri ze najjayo. Olw'Obwakabaka bwa Buganda nja kukola olusa guno okuddamu Omukungu Paulo ne mukyala Mire Ssembatya okubayozayoza okuga ku kulonda obufumbo obutukuvu buyogeyoge nnyo. Bwe tubeera ku mikolo bwegisi, ebyokuyiga biba bingi oba waddeyo omutima okuyiga. Tubadde wano ebiyize bingi. Kyendabye wano omukulu ono Omukungu Paulo akola emikwano. Ndabye emikwano, ndabye abantu abava mu nsanja ya Uganda mbadde awo tujje na General Masatu batudde emabega tuli obuntu butambulatambula ate waliwo abakoosi bwe bali kukola mikwano, oyina emikwano ekyo tuyigiddeko nnyo. Naye ekyokubiri okuuma emikwano. Ndabe Kalamalamu oyo wali mu bifaananyi nga mwali eyo nga mutayambala fuda plastic, mwava dda nga mukyaliira mu plastic. Bwe bali kuuma mikwano. Okyalaba okwanjula n'embaga.